bwe butyo obulamu bwe butambula kulika nnyo mu weekend enkuba ye ekyatonnyera ddala ngera we baatugamba naye si y'amaanyi osobola okwambala ekijaketi kyo ne umbrella n'olinnya boda si y'amaanyi waliwo weetonya nga nnyingi nnyo ng'eyatonya last week ennaku zonna bwakyanga yalinga nnyingi eyaleero badde osobola ate bakaseti wakusala amalodi omanye tuuse mu ggwanga lyonna kyali kikubaddeko kko era yonna ng'etonya kati oba ofuka wakuleekaana olwaba obufunga gututumuka bwe tunogamba eno katonda yabakolaki kyemanyi I don't know whether it's true but I've heard it buno kati ng'eyo ebusaabala waliyo ebirombo abantu bakuba amataffaali enkuba tetonnyayo balogandoge era kizibu buli atuwe busanga agamba enkuba yatonye enesobola otokomoka wange gululi kankana bukakati bo buli balabanga ebinda nga bakwatamu bukigo obusaabala eyo yonna yonna era bwetonnyayo ng'omanya kati bwonna ebunye ebebalemeredde eno obulamu bwe butwe butambula wiiki etandise butandise tukwagaliza birungi byere mukama katonda kikubalire nga naye bwokibala ndowooza tutandikirewo by the way bwe gavumenti bwetasasula basawo embuzi z'abasawo baba naye tetuzikoowa tebabawanga sente kati babanja emyezi 4 ku 5 era bagambye bagenda kugenda mu strike era onakola kyakale badde batandika ne babasuubiza obbawaayo emyezi ng'ebiri ate 3 amabanja gabadde baccumulating naye nzijjukira PS yagamba ekisinga obabonyabonya ba ghost doctors sente zeeka zifuluma nnyingi ka budget kangi nnyawo kati batukanga balina osasula ne sente tezibatuukako but also it goes back to them, it is their responsibility. Naye gavumenti erina system olibwa kati for example nga nobeeyo okulookinga in nga omuntu atleast alookinga in nemanya nti gyali kubanga aba RDCs bonna abantu bateekeddwa okuhandolinga lwaki tebahandolinga bintu ebyo system ebeerewo ng'oli ajja n'ateekamu ekigalo kye nga tusobola okuba nga byonna bikuŋŋaanira ku disitulikiti oba wa ndabanga ebyangu naye lwakuba ndowooza ebintu ebimu tunyuma kwogerako bwogezi kubanga naffe tubifuna awo nno kituzaayo eri katikira atera kiyita atya bati nga olaba America weeyina states tioba buli district yali efuze services ne zitambula bulungi kuba tulanga abali waggulu aba balemereddwa bati bannalemera naye just bannayagala kubanga ekyamazima awo engeri y'okugobamu abasawo ab'ebicupulo abasomesa gye bali abasawo gye bali mu security mwe bali buli wamu bagamba waliwo abantu b'ebicupa most of the time president badde nga recommending ebintu by'okubanga ba technology babongeramu ssente abaana bange mbakole bwe muti I think Uganda esuseewo level ey'okusasula omuntu gatomanyi oba gyali tususeewo awo omuntu newabaalo kale tugambe nti tetusobola kiteeka buli facility weri tugambe nti buli wiiki omusomesa genda ku district clocking in because when you don't clock in you will not get your salary nze nabanga ekyangu zino endagamuntu ezajja zinini buli kimu banga ekyangu ekyo abasoba bafuna esente zaabwe kubanga ekisinga obukulu nti omuntu oba alina sente oba talina sente alina okulwala bw'alwala alina okugenda mu ddwaliro kasita tasangayo omusawo biba birala nnyo kale kakati tulina olukiiko olujja mu ggwanga wano mu mwezi ogwa January abagenda eri mu lukiiko baavaayo dda baavaayo ne bakoma okuddukanya emirimu kakati tulina enkiiko ziri 2 namba tulina olukiiko lwaluyita NAM Non-Alignment Movement era nga nolukuŋŋaanirwamu amawanga agasukka mu 120 kakati tubaawo n'olukiiko lwebaluyita G77 baluyita China Summit nolwo lulina ababaka amawanga agasukka mu 134 era nga okusinziira ku biwandiiko ekimu ku kibiina ekiri wansi wa UN ekyagala okuba ekisinga obunene kakati Uganda yaweebwa eddimu ery'okukyaza enkiiko 2 ez'ebibiina bino ebyenjawulo era nga bannaffe aba G7 egenda kubanga etuula okuvanga 15 G77 egenda kubanga etuula nga 15 paka nga 19
omwezi ogujja that is January. Jan. Yes, January. Then olwannaamu lugenda kubaayo kwa 21 paka ku something paka Maasa zijja baza nnaku 2 era nga mu nkiiko ezo Uganda esuubirwa okufuna obwa chairman mu nkiiko ezo 2 kitegeeza President Museveni yabeera chairman. Kakati naamu tugenda kubanga tubujja ku Azerbaijan okumala ebisanja bijja ku myaka gigenda beera 3. Then G77 tugenda kubanga tubujja ku Cuba omwaka gujja kubeera gumu. Kakati ebyo byonna biyinza okuba si byebikulu. Ekisinga obukulu mu byo Uganda engeri gyegenda okukyaza badelegesi abasukka mu 100 n'okweyongerayo okutegeka kukulu nnyo. Era nga mu ntandikwa budget esukka mu biliyoni 10 yali eteereddwawo okusobola okubanga nkiiko zonna okusobola okuziteekateeka zonna. However sente zonna ezisalibwako ne zidda mu biliyoni 53. Kakati oluvannyuma sente zino okusalibwako okusinziira ku lupapula Daily Monitor n'ababisomera munda bagamba nti ebbugumu nga ttono singa tugenda ne tubuuza ne ku bantu nti bannange enkiiko zino waaziwuliddeko ezijja mu Uganda waazitegeddeko tezirina wezikola ki weziri kyokka nga ate budget eno erimu ssente za PR communication okusobola okutegeeza okutandikira kufa abantu ba bulijjo nti waliwo abazungu abagenda okujja mukole bwe muti abagenda sigundi y'ebyobulambuzi n'ebifaanaganako bwe bityo naye tewali maanyi gonna galimu naye nga bamu bakizza wali ku kasente akaasalibwa bwe kaasalibwa ekisooka roles ezimu zaagattibwa endala ne ziggyibwawo resources sente ne zeesala eyali ayongeddemu akakene katemerwayo akati nafuna akasajja be banaamanya lwaki nteekamu amaanyi gange nga nyinza obutakola ki obutafunamu so kyekigenda mu maaso mu ggwanga olukiiko gye ruli naye okusinziira ku kiriwo abakulu bali ku bukiiko bali mu kulwanira buyinza bali mu kulwanira bifo sawa yakulya twagala ssente kyekyo nno awo nno bw'owulira ku nsonga ng'ezo ng'ozukka ogenda ng'okola ku lw'okubanga era ssente buli omu ayagala ssente kakati munange bwe tweyongerayo gye bukedde olunaku olwaleero nga okubeera ng'oyingira eggwanga lya Kong oba ne omukongo okuba ng'ayingira Uganda kigenda kuba nga kirina visa free bali bagenda ofuna visa kyakaddewo era visa Uganda emma eyinza okukumma obanga Kongo esobola okukuma kakati okusinziira ku Uganda's Foreign Affairs Deputy Minister Okello Oryem agamba abakulembeze bano President Museveni ne Felix Tshisekedi batudde ne balaba nga tekyetaagisa bannayuganda balina tubakoledde amakubo tubalwanidde abayeekera baabwe nga lwaki batujjako oba lwaki tubajjako visa bayebaffe febbo befo bali muno batambuza bronze gold silver na byonna bayingira lwaki abaana abo beeyerusa naye omulabira ku bigero mu Kongo no kiri waabwe bambi kintu kyabwe omukongo omulabira ku bigere nga byagaano kyuka nomanyi ebitengi balina businesses nyingi ate naffe wano nyingi kigambibwa Uganda batwala nnyo sementi palm oil okuva wane waffe tubitika okuva wano muceere sukaali bingi nnyo kyetagawo eddembe ly'okubeera nga tutambula nga bwe twagala mu mawanga twali ku gundi yonna luli twali twogera ku mawanga agali awo ku booda wekaseesaawo intermarriages and all that basically kibadde ng'ekiri open already naye nga tekiri official so kati waliwo nnyo ne farms ez'abalimi ba kookaawo ekaseese kibanguyiza abasuubuzi bizinesi okuba nga batambula eno nno Kongo yegasse ku mawanga amalala 40 nga ebeera Uganda gayingira buyingizi naffe mu ngeri ng'eyo neri ne mubeera nga musobola okuba nga muyingira buyingizi so bizinesi mukya bizinesi kiba kikulu nnyo neraboga President alabanga kikulu nnyo n'okwogerako n'Amerika eyo South Africa bagitusoboza ddi si buli omwaka ngutandika ate no tebasuubiza ffe basuubiza badiplomat si ffe nawe kyali jenno muganda wange kakkana nze nkugamba basaba South Africa nti ate so mbaka wa parliament omukulembeze ye temumusabisa visa gwe maama okyagisaba nnyo oba togyagala yita wansi nnaku 5 oba oyingidde oba oyingidde